Kkooti enkulu etuula mu Kampala ekubyeko obugule ng'abantu abooluganda n'emikwano gy'amaka g'omugenzi Erias Ssebunya Bugembe eyamanyibwa ennyo nga Kasiwuukira bawulira omusango oguvunaanibwa nnamwandu we Sarah Nabikolo. Nabikolo avunaanibwa ne muganda we Sandra Nankungu wamu n'omuserikale wa poliisi Ashraf Jadeni. Bano basimbiddwa mu Kaguli era omulamuzi wa kkooti enkulu Wilson Musene Musaalu naawe ensala ye. Ono ategeezezza ng'abawawaabirwa bwe balina okwewozaako mu musango guno kubanga obujulizi bwonna obuleeteddwa bubaluma. The totality of the evidence of PW12, PW13 and PW14 brings out the participation, albeit at different levels, of A1, A2 and A3 in the death of the deceased, which should be clearly explained by them in their face. Hence, case to answer. Omulamuzi asinze kusinziira ku bujulizi obwaleetebwa muganda w'omugenzi nga ye Gayi Bugembe eyategeeza kkooti ng'omukwano gwa Kasiwuukira ne mukyala w'omukulu Nabikolo bwe gwali gukendedde kubanga yali afunye omugole ng'era yali amwekengera nnyo. Okusinziira ku mulamuzi, obujulizi obw'engeri bw'etyo naddala nga buva mu Waluganda tebasobola kubusuula muguluka. Wano wagambira nti Nabikolo alina okutegeeza kkooti lwaki bba yali atandise okumwekengera. When the evidence of PW12 John Bugembe is considered together with that of PW13 Habimana Silva, who used to work for the late Kasiwuukira and who was hired by the deceased Kasiwuukira to follow and monitor the movements of A3 Sarah Nabikolo Ssebunya. Omulamuzi era ategeezezza nga muganda wa Nabikolo nga ye Sandra Nankungu naye alina okwewozaako ku bigambibwa nti emmotoka ye yakozesebwa okutomera Kasiwuukira kyokka oluvannyuma n'agitunda. Kuno nga kw'otadde n'omuserikale wa poliisi Ashraf Jadeni agambibwa okubanga baamulaba ng'avuga emmotoka eno eyatta omuntu. A2 Sandra was the owner of the vehicle which killed the deceased. PW13's further testimony was that he had all along known A1 Jadeni Ashera as a policeman who was very frequent at the home of A2. Pleader w'abawawaabirwa Mark Dusman Kabega ategeezezza ng'abantu be bwe beetegese okwewozaako. Bajja kulayira ekimu bakyogere. Balina obujulizi balina okutangaazaamu. Naye ekyo tekitegeeza nti obujulizi obwo abukkiriza. Omusango gugenda kuddamu ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno abawawaabirwa bwe banaatandika okwewozaako. Okusinziira ku mulamuzi, omusango guno gulina okukwatibwa n'obwegendereza buli ludda lufuna obwenkanya. Ku lwa Kingdom TV, Madrid Nabukeera ne Kaku Ronald amalindirire. This is Kingdom TV.